storage. Ulikiria. Obulamu gambaji. Obulamu bulikiria. Ngoli smart Uganda. Wa ngoma makati. Chichi. Ate wali nnyo just nkuleetedde emmaali. Ne musajja gwe toggwayo. Ate n'ogijeewa. Gwe weeri njagala ssente. Ogiraba. Si mukyene. Yaddala nno. Si mukyene. Eno. Samusanga. Samusanga. Omusajja gwe. Soko kanjiremuko ku password. Kati ekya password ekiriwo ya sister wange. Ne musajja gwe. Otunda n'essimu nga tomanyi na password. Sister agala akasente. Angambye mutundira akasimu kano. Naye nze nkutteka kwati. Ne musajja gwe. Kansubule kali ku muzooli. Tekayina buzibu ko kalamu. Bintu ebikadde mwana zibinde byandeterako emiwunyo tolina kyotamanyi. Ne kati eno eri kwalaani. Ne kati ko katunamika. Ojja kumpa emigga 2. Ne musajja gwe. Kyetugenda okukola ngenda kuwaka emitwalo 10. Ka balance ojja kano nawe nkasibo manyiwo. Mitwalo 10 oziinawo kati kati. Naye so okugamba nga sirina. Okay. Kati leeta sente. Kankuweeke 10 lino. Ka balance ojja kanona. Manyizo obusente mba nabo. Sibe kiri? Gwe leeta sente. Sibe. Kawera. Okay, zezo. Sagala tutukeyo. Naye mwana beera mu njagala balance wange. Gwa balance ojja kanona naawe bindekere. Ddala ekituufu kiri nti kyalaali kati gwe genda ogikwasaganya ogiwe. Bino bindekere. Kayiwe mwana. Bindekere ngenda kakolako. Kayiwe bwe. Ne wano no chali. Steve, kamaro vaako wano mangu nkomawo. Eyana. Dingo. Kikyati. Olagawo. Ngenda wa Ibra yankubidde. Shia leka naawe. Kati nze wano ndekerani. Kyokka Steve watandika ddi okumbubira. Ddala namasaka otandika ebintu ebyo. Nze sibyagala tulina gy'olaga yingira mu nnyumba atirisita oba twebake. Naye naawe nze eno gyange nange nafunayo ssente. Baby naawe sigala na wano. Gwe nga woba ogenda ne Patricia sikugaana sibuba. Mwana bintu bino baby naawe obitegeera naawe. Naawe Steve leka olimba ngenda komawo mangu. Naawe kati kale oba oyagala nsigale empayo emitwalo 5. Kyasente kyo sirina naye kati tolaba eno gye ngenda funa akasente nja kuwaako 2. Baby naawe mwanje bubu ndaba tewandigenze kiyibula ekyo. Angenda komawo mangu. Dena naawe ngenda sigano nga nebowa. Naye naawe Steve kubirako ku paato ogendeyo. Leka naawe lwipaati naawe yanzala wazala wa. Ate nga akuzala waati. Si ate guno gusemetwala nga naawe ampisaamu amaaso. Sagenda leka nina omulaga nti nange nyiiga. Mbeerawo wano ne kitegeera ne twewamu space. Tolina nobbinyigiramu tulina ofuna ssente za bizinensi. Naye naawe era nkulaba kati onoonya ngende wa paati ofu onawo oluwendo olusula eri. Sisobola sulayo naawe nze sikugambangako kya bulimba. Obadde kyani atakumanyi naawe weeyogezaki. Gwe Steve. Nawe n'olaga oli musanyufu okuba ogenda musisinkana ye nga nze toba musanyufu ng'oli nange. Kati genda kufuna ssente ate gwe tumpa ssente. Sweetheart. Nyansanyusa okulaba. Nange okusanga mukwano. Obulamu bulungi. Nenga oluddeyo baby. Mbadde nkyetegeka nsobola okujja nga ndabika bulungi. Naawe bebe olwakyo wamanyire ebyokunyiiganyiiga. Omuntu gwe wakafuna imagine n'omulimbo lwe tunaagenda mu maaso kikwano. Nawe bw'otandika onnyiiga kati nga tewakefuna tunaaba tuti. It's okay baby otubiveeko. Nina n'amawulire ag'essanyu ge njagala okugamba. Bebe ate mawulire kyago. Kina mukwano gwange. Omusanze yakava wano kate. Andetedde akasimu kano mbadde nsaba nkakuwe. Kange. Kabe kako. Nange sweetheart neyanziza. Ye byenkolako. Ngulidde essimu. Nga lwaki nange weebale. Kitegeeza kati eno yange ddala ddala. Essimu yo mukwano njigulidde. Lwakubadde kale kalimu obuzibu. Engeri gye katabadde kange keetaagamu okuyuwa. Essimu gyompe kitegeeza nfa. Anti si yange. Jjukira nva jigula kati. Sibasegeeza ebirimu byonna si byange mukwano. Kati lwaki ogimpadde nga tonnabimaliriza? Kati kiri bwekiti mbadde nsaba. Tugende babiri wali ffenna tonyiiga baby. Tugende wali ffenna tukayiwe deni bakuwe essimu yonga naawe olabako. Okay mukwano tewali buzibu. Straight bannange zikyogala bankwagala nnyo mukwano. Bannange baby ali ku nkyaya.
Tina. Tina. Wani sebo. Wani sebo. Lwaki ompa essaati etali njoze? Nedda sebo saati najozeza. Okakasa wayozeza essaati? Yes sebo saati najozeza najjo. Bw'ogyetegereza olaba njoze? Yes sebo. Nze gw'ofudde omusiru. Essaati yonna ng'oyagala okukakasa nti njoze otunula ekitogi ne mu nkwawa wano. Olaba? Teyatukudde bw'oba wajozezza eba teyatukudde. Togiraba? Tunula. Kano kaki wano. Tolaba nti waliwo akatondo tokalaba. Kyogaaba obukunya tebuvaamu. Obondooza bwaguliddemu ku waya. Tina, tomanyi kunyango ye. Sebo mmanyi kunyango. Najenyese ne mu mazzi nga taddemu sabbuuni w'obuwunga. Ntulira nkooye ebintu by'okwewuliriza buli kaseera owooza nnyo. G'amazima essaati eddugala owooza najozezza. Gwe bw'oyoza tetukula. Mwami wange yagadde bwagazi kuyomba naye essaati yo olaba n'amavunya gagano gakyagirimu. Essaati eraga nti najozezza n'enjala. Eno sisobola gyambala. Onnemesezza ogyambala. Mbadde njala okwambala essaati enjeru naye bigaanye. Funira essaati endala. Bw'oba tosobola kwoza mbuulira nfuna anaayozanga engoye oba nze nzeeyolezenga. Sebo mmanyi okwoza nali nga nkozesa bulashi n'ogiŋŋaana. Bulashi tekunya ngoye, bulashi eyonoona ngoye. Abakazi mwonoona engoye nga mukozesa bulashi olugoye ne lutawangaala. Kitegeera? Yes sebo. Abantu bonna abakozesa bulashi baba tebamanyi kwoza ngoye. Olugoye balukunya n'angalo ne lutukula. Yes sebo. Omuntu gwe baakawano ssente giwi ssente eriwana emitwalo gye 5. Ate gwe wazimpa Patricia yazimpa. Amaanyi gange naawe. Awula gwe Steve nze ndeka ngende naye kubirako ku Patricia. Agenda kujja tayinza kukugamba. Nkwadde essaawa emu olina okuba ng'oli wano. Maama nze nga sikuwa ssaawa. Ate nekyabe tewabawo kye mukola. Kyokka Steve nze nga by'osibigamba. Nze Patricia nze mwesobolera naawe. Awula Steve. Nze buli wagezaako okugaba akakyagala tukole nze neebuzaabuza. Naye gwe tosobola kitegase okukwata ofusaidi ogwibula ngumanyi. Nze nga obeera nange togaana kati olwo Patricia anyirira bw'atyo. Siyaleka naawe kati gwosobola okwegalaganya ne Patricia. Naye era toyinza gaana kkiriza. Nze sebo simala gegabangula. Kyokka naye Steve. Naye nawe ngenda kufuna ssente. Sente wakuba kale nzaagaya naye bebi tali kusulayo. Asigenda ssulayo. Naye kale ngenda kuba nkukubira buli ddakiika olina okukwata essimu. Naye naawe tolina kunkubira nga ndi wa Ibra kyokka nze oba ne Patricia sikkubira. Ngenda kuba njogera nawe kale ng'omukazi saagala mubeeko nekyemukwa Ibra nkimanyi kyonna amaaso gakiri mu ngalo. Naye naawe obuba nnyo nedda kaŋŋende mangu nkomawo. Weeraba. Aye bubu. Bye. What? Funira essaati endala. Teweewolereza. Nange. Oba lwaki abantu oli n'ayoza olugoye n'alaga ndowozezza kyokka nga lukyaddugala. Ne weebuuza oba abantu tebamanyi kwoza. Ffe kuva buto maama n'akuyigiriza obuyonjo oyoza bw'oti olugoye naye okwoza obwoza. Abakazi b'ennaku zino kiki? Kansuubire nti ye neetukula. Yes sebo. Kakasa. Kale. Yes sebo yatukudde. Ne bweba teyatukudde bulungi era oba osobola obutabiraba kubanga mala gambalirawo. Alaba leero osiimyeko kweyo. Sisiimye kubeera sije mbadde njala okwambala. Naye mwami wange oyagala bwagazi kuyomba. Kale ndowooza kakati Yes sebo. tove ewaka. Kitegeera? Yes sebo. Waliwo kyotalina? Okutwaliza wamu byonna ebintu weebiri. Nkomewo ewaka nga ate wakyafu mbu tewakoze obwedda ki? Kale ngenze.
Kale sebo tuka bulungi. Kale bisumuzo byawe biriwa? Bisumuzo. Yasigadde no musenge. Nakubuulira. Nayenga ebintu byonna buli kyenkuwa omanya nti ekisumuzo bakissa wano, kino bakissa wano, naye buli lwe nkubuuza ekintu ate n'olyoka otandika okinoonya obunoonya, tuli ewaka babiri. Kale sebo. Tinoonyeeza. Tina binsanze yebwe. Kale sebo. AKASATTIRO Basatira